Areba Namakula afunye obusungu nayambalagana afunye obusungu nayambalagana n'abantu ku social media. Rema Namakula ono obache kya munyeziza alabika atuse kiseera nako wa fake account eri ku social media eri mumanya ga Hamza Sebunya. Ku social media kuno kuliko account eriko erika amanya ga Hamza Sebunya. Eranga account eno yena ajidukanya alaganti account ya Hamza Sebunya. Eranga buli kimu kya posting ako buli kifa mulambo wa Rema ekiba kiwulikikidwa omukulu ono Hamza Sebunya kwa fake account eno ajipostinga yo. Era buli kibuli kimu kyonna okuva ku mikola zenga postinga buli kafani kona akalikinga akali Barema post ino account ya Hamza Sebunya ka postinga owokitegeera era abasinga obungi batono bwinza okakasa nti ino account eri fake kubanga postinga ebintu olumuzi ifanagana neifa ku bulamu bwa Rema. Kakati Rema kino kyongeddo kimugye mu mbeera n'akasuka ebigambo ebitawulirwangako mwatuuse n'okwagaliza abantu okukubwa eggulu at the same time n'okubaagaliza okufa nga bagamba akoya bamanyira bbaawe n'abarunninga fake account manyaga bbaawe. Rema atugambye nti bbaawe tabangako ku social media platform yonna kubanga tayina budde bwa drama oyo. Bigambo bali bya luzungu nyo sinza butabisomaamu. Agambye nti whoever is behind this chaotic stupid account buli yenna ali mabega gakasasiro owekisiru akaunti yenu may thunder strike you dead nyabule gulu singali kuba nova not carefully my husband omwami wange is not on any social media platform tali mwami wange Hamza Sebunya tali ku social media platform yonna and has no time for such drama era taina budde bwa bintu byakijega jegeyo ye mukulu Rema kubanga post jazz for mention eggulo so gwatyo bwatabuse obwekitegeera n'atabukira abantu abazanyira ku bawe yabagamba nti bawe taina social media handle ina jalina taina Facebook era njukira the day I met this guy bwe nasoka kufuna interview ku Hamza twali ku mukolo yagamba direct ditali ku Facebook ekyo yachogera semanya bawe kirifa katambya ko kalina ocha kalina okantele ka ndo bagalabe ekyo yachi number 1 on 1 kwetwali eliye nabingo ngabage no muwasa sorry ngagenda bage no mwanjo yagamba ndi tali ku social media kino so Rema chimtabude na ye abadenga rugudde kubanga embwa zivumye Rema wansi wano muganda wake abana bavumye Rema ni bamulangira ebigambo tweso ni wetu tumanjira omusajja fatumala ko stress tujye kakajanja comment ziba dawo nenga chicho alazo obusungu kati simene obusungu abujiwo nenga bebe bya Rema atabukidde abantu abarunning account eyo nabagaliza okufana abagaliza n'entaana mwana amugamba nti kyagaliza nnyoko kitabi kina biki konze kali tuulidde so kyekyo ekyomukulu ono Rema n'abantu be alabika nga tamisa okutabuka simu wangu watu waliko ne kukishuvuluki nawamba n'atabukira kamera ya mukwano gwange simu yasindika akasajja kaka mukuuma ako ni wakoni fani ya chari wa mingabiliwa. So, Rema si mkazi mwangwa search at a point. So, muna amulila. Nze wa Suleimani.